Lidde bichono yina piyusa kabutu. Kilo mnane za mchele. Kilo biri kitundu za nyama. Buto lita namba ne nyanya no butungulu. Tebamuwadde kitanda mu ddwaliro. Tichumaze ke mpiri omwana okusobola okulya ekiro munana ez'omuceere oseeko ne kiro bbiri kitundu ez'ennyama n'asobola okusirya tulaba ng'oyo ate atutewaldikaapu y'ebbusi yo y'okulya omuceere ogwo.